غادي نقول لهم بصوا لهم مثلا انا بقى انا غادي نقول لهم بصوا لهم كيف كيرا ديو لك اجو تشيت غادي نقول لهم بصوا لهم كيف كيرا ديو لك لا يوتك كيرا يوتيا وتيكا كان وات وان يو مي songa yokka lwaki kutulya kuno kwetuli kuba kukola ki kugenda naye tugenda luddawo era ffe bani abagenda biina ebinaatwaniriza nga birungi hasibu anfusakum buli omu yeebale kabula an tuhasabu nga temunayingira exam room ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Hasibu. Uliye watu mlembi ya kola. Chari bande chaku ima vila kumu. Kyo mtu ya ndabu ni mulimu kwa kola. Yevu obo, omutu wa mulimu kwa kola kulita kulina ya liyangu kozeko. Ela kuline ya liyafunde. Na ye teka teka ya yokutu alo kuzika mbela chepila umu. Mwebanga mbela nsira, mwela mbela nsira. Mwebanga mbela, kutenge katenge koso mwelo kugenu, mwakuzike. Mwela nsira, mbela nsira. Wadapo yao mantopu jao na fihi ila Allah. Bada kutio luna kutugenda ukumina nga tui mbela taka. Allah watikamu. Allah ikatutona. Na yapu katapo yao mantopu jao na fihi ila Allah. Tiyoru na kulogendo kudewa Allah. Thumma tuwafa kullu nafsi mba kasabati. Buli omasa suwechi ya kuli. Leo kenda kichiru waji. Zenao, tu kenda kusasuru waji. Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Abantu, aba krista yobange na ewawe ne bagamba twagala nnyo Katonda abakristaayo ne bagamba twagala nnyo Katonda Allah n'agamba qul in kuntum tuhibbuna Allah bagamba abakristaayo abo nti bwe mugamba nti mwagala Allah fattabi'uni mugoberere Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bwe munagoberera Muhammad abakristaayo yuhibbukum Allah Allah abagala Naye osanga omuntu atali musiraamu nga tamanyi bikwatako Muhammad totally naye nga nabbi wamwe era Allah bw'abagamba okugoberera qul in kuntum tuhibbuna Allah Allah yagamba nabbi nga abakristaayo be baliwo nti bagamba abo nti baba bagamba nti baagala Allah fattabi'uni mugoberere Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yuhibbukum Allah Allah sokabagali bana bagala wayakufiru lakum dhunubakum abasunyi wewe abasobako ekigambo tukiyitiriza tukiyitiriza ekigambo nga munnaffe atufuddeko nti Allah akusonyi wewe abasobako naye obadde okola ki hal yanzurun Allah bwatugamba hal yanzurun abantu balinze batereeza ebiteekeddwa okukolebwa illa an ta'tiyahum al malaika ng'olunaku lw'eggulo nga malayika zitwala Quraish buli omu ayagala okutereereza buli omu ayagala okutereereza bamunyi oyagala okutereereza nga malayika nga weefunye n'ekyansi eno weefunye ekyansi eno tibukedde TV yoweeri
chine chigambo saba mochintu ze ko haruna moyiru wala yenga ile mungu kushigambo chiyagamba ya ilongo tuko yali agamba ati mukama bwe yali agenda kutonda amagezi ga pala chi okuva polo chibali banga toyo ya msira ogambo kya Allah kya amagezi ga kwabi era bwa abasira echa tule wasi egayile mungu ne kune nabaga nabalu nabakuboliba ba olabaga etubale temudda mukulukuba lwachi chigambo sichirungi chigambo sichirungi era bujjo jagala kubera ko wechitusa naye alhamdulillah rabbil alamin olayo chituse ate gulo namulabye ko ku tv ngayo mukubasinzo kubera ngabalu mitwa nyokuraisha ebigambo byetwogera yonna embeera gy'olimu osanyuse onyiize kigambo ki kyoyogera ng'oli masanyu oyogera kigambo ki era ng'oli munakuwaga oyogera kigambo ki nabbi sallallahu alaihi wasallama omukyala yajja mu maaso ge nga nabbi yamusanga mukyala ng'afiiridde omwana naye nga yeezirimanga nga bwe tumanya embeera y'omuntu ennaku emulumye ennyo ayogera kino ayogera ne kiri nabina mugamba espiri mwanyinazisi gumiikiriza walitahtasi bwogumiikiriza ofune empeera z'okufiirwa mu kufiirwa mulimu empeera ye okufiirwa kulimu empeera ate nene nene twahadisi twajogeddeko wano ekiro ti nabbi allah subhanahu wataala ajogera mu hadithi lkudusi timot Allah waba jurudde omwana w'omuntu abuuza bamalayika abakikoze n'ababuuza ati abange mulumiza omuddu wange nga mutwala omwoyo gw'omwana we Allah n'ababuuza mukikoze mumulumiza nibabukiriza ti ya rabbana tukikoze era tumulumiza agamba maatha qala abdi omuddu wange ayogedde ki nga mmaze okukikola essaawa eyo omuddu wange ayogedde ki bamalayika ne bagamba bwe kibanga kye kibaddewo ti agambye nti alhamdu hamidaka akutendereza bamalayika bagamba allah nti omuddu wo akutendereza olwaki kubanga afiiriddwa omwana bana omwana abo si baffe abaana abo bitonde bya allah ate era abaana abo ffe nabo bozaala mukaaga bamanya nti zeetaana z'olina atakikakasanga gw'oba ogamba ti agudi guli eyamusse gwe bato kikakasanga bw'ozaala sanyuka naye ekkomero ly'okusanyuka kukole ki tubeera mu lubuto lw'abamaama baffe allah bwe yatunyumiza nti omuntu abeera mu lubuto lw'amaama we ennaku 40 ng'alinga taata we bwe yamuterekayo amakumi ana amalala bwegayitawo n'atuuka nafu oyo no sayansi sayansi waki sayansi waabe oba okulaali kozi n'obwongo bera kukibibuke sayansi wowo allah agamba nti omuntu bwaweza ennaku 40 ng'okubiri n'akyuka n'avuuka ku saayi nga bwe bakuzaalira awo n'otu ne bakuteekawo ntiteri yagala kukulabako mu kisaayi nega yetonda allah jakola ki entonda eyokusatu allah n'akufuulamu ekinyama ezo naku 12 allah agamba nti n'akutumira bamalayika ne bajja bakusanga mu lubuto lwa maama wo ne bakugamba bino ne bakubuulira ebi ne bakubuulira byona ebyenfuna byonaafuna era onaabifuna otya anaabifuna ngaafaane era bakugamba mu lubuto ti ojja kubifuna ng'olyani oli afande ojja kugula emmotoka n'ekuwalibwako mu lubuto ne bakubuulira n'olunaku lw'onoofa bamalayika ne bakubuulira n'olunaku lw'onoofa naye allah n'atugamba nti wama tadiri nafsu maatha takisibu gada omuntu tayinza kumanya kinakutuukako nkya kurashi teyalivudde wano jjo
ate wama atadiri nafsu bi ayi ardi tamutu era teri muntu amanya wowa anaafiira naye twetegekere tusabe nnyo Allah subhanahu wataala atuwe ekkomerero ennungi ejja etya ejja singa nawe obadde bulungi n'otambuzayo obulamu bwo naye ebeera etya enkomerero ennungi ebeerawo okusinziira ebigambo by'obadde owangala nabyo ebikolwa by'obadde owangala nabyo tutera nnyo okulaba tutera nnyo okulaba ku facebook oba ng'abawalimu abawalimu abaali mu kusoma futuba nebikomaawo ne bamugjayo ng'afudde teyeetegese yazze mulamu abadde ayogera na bigambo bya Allah subhanahu wataala naafiiraawo bwe kibeera ekyo nga kirungi kikolerere kisobola nawe okukola ki okutuukako hal yanzurun abantu balinze batereeze illa an taatiyahum almalaika balinze batereeze nga malaika babatwala bazze babatwale bajjemu emyoyo gyabwe aw yaatiya rabbuka oba balinze kutereeza nga allah azze mubbalira okubeera ngaabaana adamu awo omwana adamu agambe ti rabbi irjiuuni kama wange nzizaayoko ku dduniya laalli amalu saaliha nsobola okukola emirimu emirungi fiima taraktu ku bye naleka qala kalla bakugamire dda aw yaatiya rabbuka aw yaatiya baadu ayaati rabbika oba omuntu alinze atereere ngaenjuba eva buvanjuba egenda bugwanjuba eva bugwanjuba egenda buvanjuba allah atugamba nti yauma yaati baadu ayaati rabbik oba mumpuli assalamu alaikum assalamu alaikum eno aya buli muntu yalikisegedde nnyo era gyengenda okukomya nayo okukomekereza nayo era buli omuntu yakisegedde nnyo kubanga ekigambo ekiddako ekisembayo allah tugamba ti hal yanzurun atugamba allah ti hal yanzurun lwakubeera nti tuli bagayaavu oba twerabira nnyo netujjukira nti twalibadde twetereeza singa wabaawo afudde era yensonga lwaki allah yatutukolera obulamu n'okufa tabaraka allahi biyadihi lmulku wahuwa ala kulli shaiin kadir allahi khalaqa almauta walhayata allah yatonda obulamu kitonde allah yatonda obulamu kitonde n'okufa nakyo kitonde naye lwaki abituteerawo atugamba nti liyabluwakum ayukum ahsanu amala allah atugezese ani analongoosa byakola ebinamusiimisa allah subhanahu wataala allah yabeerayoka lwaki tubeeramu tufa nabannaffe ne bafa tufe ne tusigalawo kyatugamba allah nti hal yanzurun abantu nga sibalongoosa lwaki hal yanzurun abalinze kulongoosa illa an taatiyahum almalaika muntu ng'agenda ssaawa yakufa bamalaika bakutwala aw yaatiya rabbuk obanga allah azze kulamula mu bbaliro aw yaatiya baadu ayaati rabbik oba omuntu alinze kutereeza ng'enjuba eva buvanjuba eva bugwanjuba egenda buvanjuba nekyo gyekiri allah nga nti yauma yaati baadu ayaati rabbik yauma yaati baadu ayaati rabbik yauma yaati baadu ayaati rabbik olunaku eyembeera bwenaabeerawo ng'enjuba eva bugwanjuba egenda buvanjuba la yanfau nafsun imaanuha agamba nti kanfukirawo omukkiriza tekijja kukola di obukkiriza bwe butakkirizibwa ng'enjuba eva bugwanjuba egenda buvanjuba yauma yaati baadu ayaati rabbik la yanfau nafsun imaanuha allah agamba nti omuntu obukkiriza tebukkirizibwa kutandikiraawo alati lam takun amanat min qabli omuntu atabadde mukkiriza awo otandikiraawo okubeera omukkiriza tebikkirizibwa au kasabat fi imaaniha khaira oba omuntu eyali nga mukkiriza
na yenga teyakole ila birungi vila gati mukiza kwa gama tikatandikile wanokuwe langa nakole birungi ngejume msaroloka tikatandiko kusala eswana sija kupate zikirizi bwa kwa gama tibate nafuna omichara langa simu wowe kamu wowe kumenge enjume vabu kwanji mengenda mkwanji ba nika ibate kizi bwa kone yungtanziru Allah tukamba bagabe ababali ya obo nabona temuteleza kati Allah kone yungtanziru abangi kane mwini ikilize mwja kuteleza mfuture na pete zi miaka satu na pete zi miaka atano kone yungtanziru bagabe abangi kane mwini ikilize mwja kuteleza ina muntanziru ne Allah mwini ikilize isawe tuse yobu tateleza atuoche. Nabi sallallahu alayhi wa sallam ya gamba. Ngatuzi ikomoto. Ngatuzi ikomoto. Ye nagobo ugeda ango kuzika. Nabi sallallahu alayhi wa sallam agamati al-kaburu. E ntana jatuteka momoto ye na. Elie mkubibi. Chilichi mkubibili. Ima rauza tumme riyali iljanna. Chinzo mkube. Tugami ya tebitu. Omuntu ayizo kubera ngageze mu mutaka ne bamuzika nafuna ebibonerezo ensonga esinga abantu abanye okubera nga bafuna ebibonerezo mu ntana kufuka bubi Nabi sallallahu alayhi wa sallam yagamba bali batambula ne basahaba ne bayita ku ntana bili نبينا قام صلى الله عليه وسلم تيابات وابالي مونتانا زينو زومبي لا يعذباني بابون فالمبيبوني لزو فصحابة لبابو ذات الوات يا رسول الله لقد وما يعذباني بكبير إسانغا نو سنيني بالي تلو كبيرا غابفو نبيبوني لزيبيو وما يعذباني بكبير سنسانغا نيني بالي تلو كبيرا غابفو نبيبوني لزو مونتانا mundaba yawe oba mundaba ya fefena na binaga makibali kabir na yatenga kinene nyo kibi nyo sallallahu alaihi wasallam naga makimma amma ahaduhuma omukubantu aba babiri kana yamshi bin namima yali walugambo olugambo lokuletera okufuna ebibonerezo montana Aono, abasinga olugambo be bali. Bannamawulire. Ate muli maaso gaki. Bade bannamawulire balina olugambo. Ze bade wanaonga swali yali andabye ku nebe ngenda kundaga ku TV ya buke. Allahu akbar. Nabi sallallahu alaihi wasallam yagati ebise ebileta وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته كما كبالوك تولا مسمسيكم ايبالي يوندن يقول لك بوبي لا مسلم بالله عليكم سولوك سالي سولان يتوك يبقى صلى الله عليه وسلم القبر انتانا جتتك موموت روضة من رياض الجنة شفو Echirondi mbifu vyo mwenjana. Oba hufuratu min hufari niran. Chinya mwinya vyo mwiliro. Natugamba luachi chibere chinya mbinya luo mwiliro ya tuwayo bibiri. Natugamba urugambo. Lune. Kilala. Okufuko bubi. Bane tutelezi mwembele yo. Waswi. Ekirabo kyange kigamba bwe kiti buli omu ku ffenna abali wano naddala abawadi baneebeera ng'omanyikiddwa nnyo mu bifo bisatu beera ng'omanyikiddwa nnyo mu bifo bisatu woosula imamu waawo obeere ng'okolagana naye n'abasiraamu baawo Newo okolera
Beera nga imamu wawo w'okolera okolagana naye akumanyi bulungi n'emikwano gyo gy'okolera. Then ne gye twava ku byalo byewaffe. Ku byalo byewaffe Nabbi sallallahu alaihi wasallam yatugamba nti oli yamubuuza nti ya Rasulallah, nsobola okubeera okuyisa obulungi mukadde wange singa aba yanfaako? N'amugamba nti singa oyunga abo abatalina abataali badde na kuyunga nabo okuggyako nga ekikuyunga nabo bakaddebo bakadde baffe ffenna twabalika mu byalo, naye abantu be bakolagana nabo tuteekeddwa okubeera nga batumanyi. Awo nno bw'onaabeera nga okolagana ne baimaamu abo bonsatule, tolina gw'ojja kumenya singa essaawa eno enaaba ekutuuseeko. Naye abantu tetufaayo kubeera nga tukolagana ne baimaamu naddala ab'ewaffe gye tuzaalibwa oba gye tusula, ate oba zeesibeerayo, ate nga gy'okola ki? Gy'ova. Kati muganda waffe Kuraishi tebamututte yadde abadde ekyamumanyisa ensi eno kubukedde wabula bamulese luddawa ewuwe gy'asula. Ate era tebagenda kumuziika eri kubukedde wabula bagenda kumuziika muziigi yasaziiwo nti tebabakola ki? Bamuziika. Ensonga eyo tubeerenga tugifaako. Ensonga eyokubiri era twakyogeddeko ekiro, awula nnansi bitansiini lmayit, omuntu omutuufu okunaaza omuntu we okunaaza omuntu eyafudde wasuyyuhu, omuntu gwe yalaama nti abange gundi gwe banga nfudde gundi gwabankola ki? Gwabannaaza. Ebiraamo tubeere nabyo ne bwe kiba kya kigambo kya mimwa, naye twetegekere nnyo okubeera nga tugenda kufa. Bannange Kuraishi yabadde tabisuubira, yabadde tabisuubira Kuraishi. Naye essaawa yonna beera nga weeteekateeka ng'oyebaala mu ba ashabi lkubur, mu bantu abagenda okubeera mu ntaana essaawa yonna. Obubaka buwedde. Era Allah subhanahu wa ta'ala tumwebaza atusobosezza okubeera nga tuwangaalawo nga tetulina mitawaana gyonna ffe abali mu kinnya wano. Era Kuraishi nga yaakajja muno yasaba amasannyalaze ku muti guno ne bamukaluubiriza n'oguliwa ewange eringa wala ate nga neguli nagwo wala, naye yagenda okulaba nga nze gwalina okukola ki? Najja naŋŋamba seeka njagala tutapinga waya ya musanyalaze kuki. Namugamba nga singa ebeera ya solido baleete ya solido teeka oti wali buzibu, eyita mu lujja bweti n'eryoka etuuka luddawa. Kale tubadde nga tukwatagana bulungi. Ekyokubiri, COVID bwe yatuuka twasala idi bbiri naye fenna twazisaliranga mu kisaakaati wali. Kale tusaba Allah subhanahu wa ta'ala Kuraishi waffe abeere nga byabadde akola Allah subhanahu wa ta'ala abisiima. Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. بارك الله فيكم. نواد الشيخ بوليس ستيشن تسالي سوق الجوانو ونبوا عليرو okujyana olunaku lwaleero tusindikibwa GPC
Kujano na kuwalero Tusindiki tibuano DPC wekatwe Afande kamujira Abade mkwano nyo Omu genzi Tuweba za Kulaj Nti polisi yekatwe Ne kulaichi. Kulaichi abade atugase wakati wa bana mawulire ne polisi. Abade atugase nyo. Ngeena kulaichi wabe lao. Oyuzo kuloza polisi tena njaulo na kitongole cha mawulire. Abade mwana mulungi nyo. Nga sinti akola bitu wakala Na inga akola bitu laba Atina hebi alabati vye mitufu So Tumwebaza nyo Ena polisi yekatwe Enyole duwa nyo Mukugenda kwa kulaichi Abanda akela Naja polisi Ena waka achimanyi tiye Ama ulile gafuna Ama ulile Chinana Kuchikumi Ye yali ya chisoma nga manyi Ndi ama uli ni chinana kuchikumi Nga ina kufa kupolisi Atenga chechitufu Tumwebaza nyo Ela tuwebaza family Ea sobola Okumutu wa Ne company Ea ama uli le Ea sobola okumukiliza Naja na asaka ama uli le Tusimye nyo, era chovola ba, tuse wano. Nafe, tuwegate mumbele yokumusabira. Tuchika atilize, mti. Tuja kusiga langa tulina ye. Oblambona, esawa zona. Zekula chabatenga mkanda wange. Elolo unakulira semba yu tuwali kupolisa. Netutula na isa wanganya. Nga tuli yao tuseka, tukola chitu kwa leto ogela. Ile na avao na kaa kangende sale. Na avao kufina agenda. Ile fecha tukanga nyo kuhulila. Jagenze. Na ye, yunayuna jagenze. Fetuja, tukenda kusigara na ye. Nga polisi, nga ate abantu, ababade mikwano jena waganda. Fetuja sigara na ye. Mbela yona. So tumebaza nyo vya nabye mkoze. Famile. Tumebaza. Ukubanga. Mwena musazeo ne muja. Letusala utu kwa atilewa mufe na fena. Ukulaba akatusigula mkanda wafe. Mbile embe. Bande nsaba ala. Atukirize fena. Tusogulo kumusabira mburonji. Asogulo kutuka mbile embe. Abele. Mumbela, enuji, yonayona jari. Ala, mwena saba, ala wa mkisa. Amen. Ewo, nafi familia kureshi, utuanilize. Nibutuja ange uwe, tukwala pasu wa jiti, katutuwe wakanda wa kureshi, wakonja wa kureshi. Tukisi nga kureshi, wembate mmiza. Nafi tuja ba, niliza, mfamilia fi. Tuja ba, tekeza anga, vichomnechi na alanga u. Mburu ganda, na mbado wa kureshi. Tulebaza nye wanangi, avantu mwena. Tulemana cha wakoze. Na yenga sana wakukena maso. Yakusowa Hasani. Ne Haji Musa. Bali udawa. Hasani ne Haji Musa msako mjigua. Hasani ne Haji Musa. Ne Sheka Saka. Mbaga la kuwa. Haji Musa wali wa. Abantu wanashiba kusiza
Jangan bete kiri senyum. Aji mung. Abantu wano abanna bepise wano njagala mpetegereze nnyo. Abantu bali bayimiridde wali. Ono muwonge Abudu, oli Musa muwonge, ono Hasani Luyimba Lubyayi. Bonna beetira omuziro gumu. Naye baati bemanyi. Wabula bajja kusambaza okule wantu wano. Nali bayigira ngabi. Nakwana Musa namusembeza Musa nakule wantu wali Musa nasembeza Lubyayi Hasani Hasani nakule wantu wali muwonge Abudu nere bamusembeza nakule wantu wali era nga bali bayita omuwongaki tiwabulaba nga tewaliwo gamba nti ripoti ekoma wano bo bakikiriza ng'abooluganda ate baali Musa yabaliwa wansamba Gurufu na wabaji ya mtuwala kumulimu. Niwa wabaji kumonga sata kozechi. Yane jio, babu te wanogo na. Niwa genda, na mwena agenzo polisi nchibuye, na mwena nage genda tutawu. Yase mumu kubile simu nga alajana, mfa. Kati ya loze zani, msajia wali mindi mochi. Yale kanaja agenzo kusika mauli. Kati wali mungu wa mtu ya kwa chi, na mweza malogo sikuwe, kama ya ni msajia kwa chi. Yakeno kuno kujikira kamwe ya kubesima kwa mika ani apa. Wambika wiki zidi samba kwa zidi. Samba. So ababa tuwe baze nyo. Baba deo mbla mbwa kura ishi. Baba deo mbla ya kura ishi. Mbela yon na. Wanatiba sila onyo mbla kura ishi. Kwa uwa Uganda. Saba Allah watukumile. Ateba kumwe basika zomu kwa noko inshallah. Yena mga sela kano. Atono yeo kwenye seli. Ate imamu wako. Ye ate wa porogoma ye dawali na basifwe kumira na basira yenu ira yabada yazira bagama tsaya yachi sala ya sola ira ni basala bonanga nyumba bazikoze echi ira mala mumani bali bakira bali batulanga wana basirukira mabonna bali bali bafuma ndo ona kubei kubo ya kwechi so gawadi bube twanga chi so naye mu watu abagolide ye katika mnango mna bajako ye baje kuguma inshallah kali sawa zino Kapese kashaka, aliko chatusa adhari inshaAllah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa waza Allah. Ya tukoli wa ulamu katuwa akala. Kwa ya ulamu katuwa akala. Era chapei kukuli mwa.